Yes, Faali TV gimbaniriza kadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya? Nera kusaba osubscribinga ate onyige ne kade gimpere ka like video no comment section weri awo bakabunte mu comment section ate sikanga hojje komendeko bagita Faali TV UG apole simba nazo ezibatambatambula okwetola eggwanga Uganda batundeko abali Qatar ne Saudi Arabia, abasinze Bahrain n'abasinze mu ggwanga erya Oman. Nti muli bakabi nnyo okubanga munfollowinga. Gimpere ka like, gimpere ka like video eno bona, gimpera ka like kajambako kubanga etambulatambula netuuka wangi. So updates simba nazo eziba zitambulatambula. Bagamba nti emirembe engalo, emirembe engalo. Musajja watuba Kabaka Mwanga embeera si nnungi, abaana bamuviirako ddala ddala. Manager w'essaazi naakuleetingawo just bu diversion, diversion, kubanga akola ki? Addamu okubanga atrendinga, abantu bamuwa ebirabo nga luni. Munnange, ebintu byagaana. Kabaka Mwanga era temwewunyagazeeyowa mukyalo akaayi, mukyalo akaayi. Musajja wattu embeera si nnungi ku side ye manager, naye essaawa zino yakola ki? Naye yaggwamu, ate ng'ebyetaago bakyabyetaagira ddala, naye abantu tebakyawayo wadde kantu wadde n'akamu. Bano Bannayuganda bannange bazibu nnyo, basobola okukuwanika ate nomala ne bakusa, ate beerabira mangu, beerabira. Bannayuganda bazibu nnyo. N'omwaka tegunnawera, ndowooza ku kyanga Kabaka Mwanga atrending ennyo gwaweze, gwaweze, guyinza okuba gwaweze, ndowooza guyinza okuba gwaweze. Ne munnange bamwerabidde dda. Ne Muzeeyi Jemba bwe byali, ne Muzeeyi Jemba bwe byali, ne bano abavubuka be bayita simanyanga bamuwunya biki, muwunya boys, bawunya boys bano, bano Alex Mukulu bwe yakola ki, bwe yalangira okuwunya, abo nabo babeerabira. Muzeeyi Jemba tebamwerabira, ne beerabira ni awo Kabaka Mwanga naye ne bamwerabira. Essaawa eno musajja wattu yeetaaga obuyambi mu ngeri y'enjawulo, naye tamanyi kyakukola ki, tamanyi kyakukola. Era ayinza n'okuddayo n'akola ki, n'asomera era akaaye. Jjukira bangi abaali bakola ki, abagamba asomere mu Kampala, asomere mu Kampala, nga bamanyi nti oba kali support n'abawuyamaanyi, naye pe n'abeeyama okuwaayo support, obuyambi obusinga tebaabuwaayo, bakanyanga kwesomera mu zikamera ne bikoma awo. Essaawa eno musajja wattu tamanyi kyakuzzaako kubanga ebyetaago byakola ki, abyetaaga. Ne manager we naye ali awo bwati bwatyo. Manager naye ndowooza alina pulaani ze ng'amanyi bw'anaabeera nga managinga ajja mufunangamu, naye kandi ndowooza aba takyamufunamu. Kati ayagala kukola ki? Ayagala mukasuka, musuula awo gye bayita used and dump, gye bakola musajja mukulu Muzeeyi Jemba. Kati ne Kabaka Mwanga gye baagala okukola ki, gye baagala okuba nga bamukola. Bannayuganda bazibu nnyo, beerabira. Bw'oba otrendinga ha bayinza okukola byonna, anti kamera zibaawo, basinga baagala nnyo kamera. Kamera zibaawo ne babakwata. Ngenda kuwa kino, ngenda kuwa kiri, ngenda kuwa kiri, ngenda kuwa kino. Kasita biggwa nga bikoma awo. Ababasale bo baagimuwa ey'essomero olw'okusoma kwasoma, asoma, naye ebyetaaga alina ebyetaaga ebirala byakola ki, byeyeetaaga. Jjuka ne manager naye musajja wattu si yali awo nti alinamu ssente eziri awo ennyingi ennyo. Kaakati awo munnaaye temwemunyangazeeyo wa era akaaye buyamba gye yava, era akaaye buyamba. Bagita Faali TV ejjamu ku mawulire agatambulatambula essaawa zino, ensonga za Kabaka Mwanga. Musajja wattu bambi Bannayuganda baamwerabira dda dda. Bano beerabira, Bannayuganda balaba edduka, baamwerabira dda. Omwana musajja wattu yeetaaga support, ntwali amuwa support essaawa eno kibanga oli eri bakola ki, bamuwaganga sigala mu kibuga, togenda mu kyalo, wewe mwera.